Atumatu okulaga omutima ogw'obu kulembeze ye omukulu Robert Chagulanyi Sentamu oba muyite Bobi Wine atumatu chadachi avuddeyo nabanga addukirira naddala banna Uganda abawambibwako abantu babwe ng'essaawa zino abamu tebamanyi gye bali ate nga n'abalala bavundira mu makomera omukolo ogubadde ku kibiina kya Nuupu nga omukulu Bobi Wine awaayo enkota z'ama toke enkoko ennyama nga temwatu addukirira abantu bano gubadde mukolo munyuvu nnyo era abantu basimye nga yegattiddwako omukulu Joel Senyonyi kwotadde ne delegate yona eya Nuupu basobodde okubanga bagabirira buli muntu naddala bonna abasobodde okubanga batuuka ku kitebe kino ne babaddukirira okukakana nga mwatu bote balina kye batoma nga olunaku olwa Christmas bo baalumaze dda baalukubye da oluku mutwe era nga bangi bavuddeyo ate mwatu ne banyonnyola nga bamaze ebbanga nga tebalya ku nnyama olw'ensonga nti abaali bajji batuusako mwatu essaawa zino bonna bakyali mu makomera abamu tebamanyi gye bali ate waliwo n'omu ku bakyala yavuddeyo n'agamba nti kino sikirabangako tweyanzizza nnyo ekibiina kya Nuupu olw'ensonga nti nze bandeka ndina lubuto naye Katonda yannyamba n'ensobola okubanga nazaala bulungi naye ng'ate bambi omwana talabangana ku kitaawe olw'ensonga nti drone zasobola okubanga zimweddiza oba zimuwamba era nga nakati bamunoonya olumanya bagezaako okubanga bamunoonya wajjali naye ng'ateri amanyi oluvannyuma ate olw'okubanga yawambibwa wali ebbakuli mu Central Division era mu mbeera eyo omukyala ono annyonnyola nti abadde agezaako okureizinga omutono omuwala ono era nga essaawa zino omuwala oyo ali myezi egisoba ali myezi awo egisoba mu mwenda era nga bambi omukyala ono akola buli ekisoboka ogezaako obeezaawo omwana we naye nga Nuupu tubeebaza ekyo kye bakoze mutima gwa bukulembeze ate mutima mulungi nnyo ddala likinga commentinga era subscribing ku PROJOURN media.